Good morning to SPD Nejeni Fafulufiga mwasuze mutya abalavi baffe ba Sol TV Kasese SPD wakedde bulungi enkuba yabaddeyo olunaku lw'eggulu omuganya mwambeera gwazeemu ne guboga naye tegwakoze ene harmful to abantu baffe ababeera kumbi n'enyamwampa ne mubuku nayo yaboze naye teyakoze ekintu kyonna ekibi ku bantu. SPD nga tuvuddeyo eyo aba youth buli lunaku ba graduatinga mu Kasese district naye emirimu tegiriwo. Aba youth ni bavaayo ne bagamba nti no government etekewo ebintu ebirala bye bagenda kuba nga bafunamu emirimu. Kulabira nga Kasese district SPD tuline factory eya Katusalt factory, tuline Kilembe Mines Limited, tuline Kasese Cobalt Company Limited. Byonna byagalawo oluvannyuma lw'omukulembeze waffe w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni kugenda mu buyinza. So bo bagambye Museveni aveeyo agulewo bupya zino factories era zigenda kuddamu zi employing abantu kubanga batugambako nti nno buli kampuni yali employing abantu abasukka mu 1200 nga ba youth. So kiba kiragira factory satu singa zigulawo abaana nga 6 okudda waggulu bagenda kuba bafuna emirimu. Twayogeddeko n'abamu balidazi ba wano bagambye nabo tebalina kyakola kubanga olabange position ku Kasese district position ze batera teka like nga communication officer batekawo omuntu omu ate avaawo nga wezeza emyaka 6 ku retirement age deni batekawo omuntu mulala. Nofune tufuna DHO abeera omu mu district kiba kitegeeza abaasoma obusawo okufuna position eno ya DHO olina okulinda 60 years aliwo asoka retiring deni nawe ogende applying kufuna kino ekifo. So bagambye nti no singa bagulawo zino factories kigenda kuyambako abo abaali baamaze kusoma abafune emirimu kubanga buli mwaka abaana bagraduatinga buli mwaka gwe tuyitako abaana bagraduatinga. So kiba kiragira enamba y'abaana batalina emirimu mu Kasese district ne district ndala zeeyongera buli lunaku. Katusoke tulabe kweyo empeera eyezino factories kubanga twasobodde kukubayo ebifaananyi ne comments z'aba leaders Kasese nga tuwayamu nabo ku ana employment mu Kasese district. Of the liberalization of education in Uganda created by NRM, many institutions have come up, government owned, that is public and private, and there are universities everywhere. So every year we graduate so many, and therefore when it goes to competing for jobs in the market, there are no jobs. Because you find, for example, you advertise one position for a town clerk, you will get thousands and thousands of people competing, and automatically they will take only one. SPD byebyo bye twasobodde kufuna kuyo akulira district ye Kasese Elfaz Muhint nga tuwayamu naye ku nsonga z'emirimu mu Kasese district naye kituufu SPD like Kasese district tulina colleges ezisukka mu 10 tulina even universities ziri 4 tulina webazino amasomero agasomesa skills like carpentry, driving n'ebintu birala bonna bagraduatinga buli mwaka naye tebalina wakola naye singa bagulawo nga Kilembe Mines Limited egenda kubanga employing aba drivers abafumbi abakola mutaka wasi abasima gold. So kino kigenda eri ministry ya minerals baveyo bagulewo zino factories zona kubanga kigenda kuyambako aba youth abali wano mu Kasese district kufuna emirimu bave mu bintu by'okunenya government ntino tebalowoozaako kubafunira emirimu. So yeyo embeera eri wano. SPD, over to you. Thank you so much.